Mwebale kwe kumila kumukuto kwa Uganda Lifestyle. Amanya azise gawa mureshidi. Katika akati, omugenzi Florence Babirye. Ununu haba murongo. Yagena maso nukubira nga afira mugwanga eja tukie. Oba taki. Ngewe bali bajiita. Emabega. Na ye fetujiita butuluchi. Kati, onyafira mu musisi. Yaliyo. Musisoyo yafira mu abantu abali basukira ddala wa kunukiriza ddala au mitwale ina nokudda waggulu. Waliwo n'aba abesiriya nabo baafa. Mulimu omusambi omupiira yasambirako mu Cheusi yafa. Kati nono muna Uganda Florence Babirye yafira saidi zeyo moyo musisi. Yana basobola okubanga bamukomyawo wano mu ggwanga lya Uganda. Era nagira masono okubeera nga azikibwa. Yazikidwa eyo ku kyalo Kibanyi mu ggombolola eyandagwe mu district eye Rwengo. Katika kati abamu kubetabye mu kuziika kuneno kwabaddeko omwami wa Ssaabasajja omwami tuba 24 eyo amanyikiddwa nga Livingston Senyomo n'omulala meya amanyikiddwa nga Lubega Joseph. Banono bagira masono okubanga bawanjagira government ne babagamba nti mugezeeko okuteekawo emirimu such that abaana baffe ab'obuwala n'ab'obulenzi mu kifo ky'ogenda emitala w'amayanja nti banoonya ekyokulya basobole okubanga bakola egyo emirimu. Teka emirimu egirimu kasente abaana baffe baleme genda ng'eyo okufiira obwemage. Amaama Naalongo Jane Nayiga kosa ne taata Salong Leonard Nduga bageze maso n'okubeera nga bakakasa abakungu bazibu babagamba bakakasiriza ddala nti eyafudde ye Florence Babirye muwala waabwe. Basobola okuleetera omuntu nga si wuwo. Bano baagambye nti era zezo zenyini zenyini engoye ze baasembayo mulabamu omulundi gwe baasembayo oba okwogera naye. Engoye ziyalimu era ziyasobodde okubanga akomezebwa awo nga zaalimu. Kati ye MP owasaidize eyo amanyikiddwa nga Isaac Sejoba Muyanja yageze maso n'okugamba nti agenda kugenda maso n'okubeera nga alondoola sente ez'omwaka ogumu n'emyezi ena omugenzi z'abadde ng'akola era bamanye wa nani ayina okubasasula omusaala ogwo gusobole okubanga guyambako ku bazadde abali mu maziga nga bagamba nti omwana waabwe yabadde buli kimu. Yabadde abawa ekyokulya, yabadde abawa ekyokunywa, ekyokwambala, era wafiiridde nga talina mwana n'omu ku nsi, era mulongo munne saawa zino Nakawere kati bamanyi ki kibagenda kuzaako. Bwe bityo bwe biri sayidize eyo omugenzi Florence Babirye myaka 31 yageze maso n'okubeera nga azikibwa. Nze sigawa mureshit.